Tujja kalaba olundi. Ate abatasobola kwefuga mujja fuluma. Twakatandikirawo oli ne King VJ, teweerabira kano kano twakatandikira eno baaba. Waliwo train yiino eyita mu bire, eyita mu bbanga, wabula eriko abagireeta akasamaaba uyo baabo bunanka bujja bugisekula ebyasi munda mu yo. Waliyo abagirimu bwe batyo bafaanana. Ono yajja atya mulalu muyagala kunkuba, yongeramu amagundi. Balina ebyokunywa wano, bateekamu alufu nedduka. Yongeramu boyi, train edduke. Namwe ndi mukugiteekamu, gwe tolaba tugiteekamu, bagiteekamu cupa nedduka. Omanye mu maaso, mu maaso wafu kata katono bamusekule. Agenda okukebera wano nga baba alufu aweddemu. Omanyi tuwedde, tuwedde. Soko gyolabe ni muno embukutu ziweddemu. Omanyi tufudde, tufudde, tufudde. Najja alabe ekiri ebweru, ekiri ebweru, ekiri ebweru. Omanyi tufudde. Abasajja kata bamusekula ebiso babijjemu. Omanyi ayayaya, nze ku myaka egyange bansekula obwenkanidde awo. Wabula embeera ng'etabuse, pilot avuga train nga bimusobedde. Noono omusajja watu abadde ateekamu alufu nga zimuweddeko, yagamba nedda, kyava ajja side eno najja ku kigi ekimbwa tewavimba. Gwe abbe ggulawo, abbe, abbe ggulawo, abbe, abbe gwe bayita ali eno ebyasi biyitamu ne tabiwulira. Alina akantu kali mu kwekkaanya. Abbe, abbe mwana abbe, tugenda kufiira wano. Aa, mundeeko, munveeko tantalalatatata. Ali wano. Oh, bakuzaako emabega nga bino byonna tebinabaawo. Tuli mu nsi efaanaganako bwetyo, embeera bwetyo bwe yatuukawo ku nsi, era nga kigambibwa embeera etali ya bulijjo yasaanyawo abantu, nekubeera nga abantu abaliko bwe bati bwe baafuuka. Kati abantu abaliko, musajja wattu ono, bantu be tutandise nabo mu train, yajja adduka mpola mpola side eno, bafaana bwe batyo. Maaso ge gasinga obunene ku bo, alina kyakutte. Waliwo ajja atuuka wano ne focus talina bulungi bambi, wabula agamba nkutwala, nkutwala. Kyava atuuka wano, maama, maama, bamusekudde nno. Embeera gy'alimu si nnungi. Yagamba banange nze ngenda kukola atya banange? Yava atangawaaza wano. Ekyamazima ng'embeera yo si ya mulembe. Kyava aza amaaso eruda n'agamba abe, abe banange, abe oliwa, abe ki ekituuseewo kaakati? Embeera nga mbi, embeera nga si nnungi. Musajja watu yakwata erudda, alina entwala obwedda gyajja nayo, alina entwala obwedda musajja watu gyajja adduka nayo. Kyava yeeyongerayo musajja watu n'agamba nedda, nedda, kampitewo, nteekwa okutuuka. Agamba atya yenna akalabira side eyo Oman, Saudi Arabia. Kakati gye baali bakampinze yeeno, ekifo bwe kiba ekifaanana. Just like this. And then, and then, wham! Eno Slate nuggets. bali eno bakumye n'akaliro. Oh, kanywe namu bale. Abe mwagala. Ah, ah. Yes. Abe mwagala ne bajja banywemu. Balina embukutu ze banywa wano. Bamala bakasuka eri baaba bawunye. Babadde basirevusi gye babadde era nga bakola mu zi kampani eno erudya gye bakampinze. Sebo bataddewo n'ebigambo, abe ye mununuzi waffe, abe ye waffe gwe twagala, abe yoyo yaliko. Abe yali luuyi eno munda ng'alina gwanyumya naye, wabula gwanyumya naye ng'amugamba Memory of her that I n'agamba munnaye kyekyo kyokka kyenzijukira ku mukyalo oyo. Face what Boy. if you choose to hold on to the Oteekwa strings of oppression okuyiiya ennyo, oteekwa okuyiiya ennyo abe and embrace kubanga full bw'oba tosobodde kukangula ku ddoboozi, oteekeddwa okikola abe. Abe ali wano emimwa oba nagamba bweriba ddoboozi nina okusala obuga, alina obuganga obugampana wano obuga uh-uh. Boy But she byalemana she gave biganye. Bwe kiba bwe kityo, And no one else even remembers her or olowooza tewaliwo omuntu mulala asobola kujjukira? Yamugamba, boyi, tokyali muddu, tokyali slave. Obuntu obwo bwambadde obulamu bwo bwonna oteekeddwa okubwejjaku, And the others kubanga ekyamazima accept ne bali abalala baagala okwejjako ekikolimo. Nagamba obulamu bwo, obulamu bwo n'obwabwe bubadde bubeerawo mu kulimbibwalimbibwa. Was the terror Wabula kaakati kibi nnyo nti munange ggwe gwazudde amazima, era oteekeddwa okuwaayo omwoyo gwo obe obreakinge free, ove mu kikolimo kye babateekako. Ono naali wanalinga mulaguzi alina emmandwa ziri muno. N'agamba, bajjajja bbugwe mbakoowoola, wabula bo bagamba The voice oteekeddwa okuta eddoboozi lyo. Ee, eyes bw'otata ddoboozi, the spell boyi, ekikolimo kiyinza obutabavaako, Tired. ekikolimo kye baabalimba nakyo. Face Nagamba face yo, wegamba oteekeddwa okufeesinga ekyo ekijja, ekijja. Yabagamba akadde tewali. Now. Eh, mpulira nga abali free. Time. Nedda, tewali kadde gundi, ate tonabeera free. Ze nkugamba, eddoboozi lyo abantu lye bawuliriza era ne bakugoberera, but even gwe wabakulembeddemu n'obaleeta eruuyi eno. Tuli mu kulaba biki ebyabaddewo essaawa 12 emabega nga tetunalaba luli olutalo lwe babaddemu nga bali mu train nga babagoba n'ebyasi. Blades, Kakati kano kabagamba, shackles you chained. bw'otata ddoboozi lyo mugenda kuddamu No. mudde ku njegereza ekikolimo ekyabateekebwako. We're Waliwo bajjama Oh, yeah. bali awo abe Over. abe nentandikwa butandikwa, tolowooza nti kiwedde. tired. Naye ffe tukooye, Tired. twagala na kuwummulamu mwana. Rest. Tewali budde bwa kuwummula, Time. tewali budde gundi, Time. tewali kadde. If now. Tuli safe. You Muli safe kati. Era kitumpuliriza gwe mwana ki abe omwo mukanulira ebiso ne bikubeeranga moment kano kekasa. Baba bali awo. Wanje, wanje, lindako. Is over. Akaseera kaweddeyo, sebo abi. Kakati batuzudde boyi, batuzudde, bazudde wetuli ne bajja. Agenda okujja ebweru musajja watu abe ng'ekiri ebweru babakika ng'abasajja bandiba nga babazudde, batandika okubuna emiwabo banne, embukutu bazikonye zigudde eri. Ono agenda akagana kagenda kunkubira. Ah, ah. Nkugambye embeera nga yo yakusabira baani ababagoba. Kale n'otunuulira, n'otunuulira, n'otunuulira abatu abatumbawaavu abo. Aye katabanjo ki, katabanjo ki? Abe yagamba, ononsonyiwa boyi, naye kati kino kisigadde gy'oli. To you. Kisigadde gy'oli okusalawo kyekyokukola. Nze gwolaba wano eno nange akaseera kange Of your ent katu katu eno waggulu bikutte, bikutte. Yakanda kimu omugamba, akaseera kange nange kaweddeyo, emmandwa zandaze edda nti kaweddeyo. Abba ebiso bimulinga mabwa. Eh, ah, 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 ah. Biso bye bisinga obunene. Eh, leka wano bw'otavaawo oyinza okusana. Wabula nga banne baba bwabaluka bonna, kizibu okumanya bameka abasimatuka. Embeera bwete bwe yatambula. Kaakati abe musajja watu mu kujja nga kalakala mpola nga asimatuse mu kiyumba, yajja yeyongereyo. Bw'atuuka wano yasisinkana oli seya gwe twamulabye ajja amunoonya. Ono seya yabadde akuta akatereke wano kalimu engeri ya ali wano. Kati yalengera ajja, wabula nga talaba na. Ah, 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 ah. Ndeka gundi gwe. Bwana gundi tuli kimuziraawe. Najja mukwata ku katwe wano akatwere, agenda okwekanya lindako. Aba agenda okuzza amaaso wano mu kabutobuto ka seya, nga seya alina ekiwundu, alina ekisago. Omusajja watu yamukwatako obukwasi namuga, walindako tulabe buno bwalaali buno buliko oligino. Yagamba, banaye bwe buba buliko oligino yegwe abe, oteeka okuba yegwe abe banange. Namugamba, omumanyi gwe gwana gundi abe, ensi saawa yonna bagenda kuba bakumanyize. Nkubuulira, bali mu nsi oba amatwale agamanyirwa nga Old World. Abe yatunula Sorry. nagamba, ononsonyiwa naye No, no. simanyi ngeri yakuyambamu gundi. Nedda, yamugamba, tosobola kunyamba, wabula osobola otuyamba ffenna abantu b'ekika kyaffe ffenna osobola otuyamba, kubanga nabadde ndowooza nti oba oliawo ndemereddwa, naye abe nali manyi sijja kusobola kutuukako. Wabula okutte ekkubo n'ojja gye ndi bwana Abby, kitegeeza onzudde, obanga onzudde. Wabula musajja wattu ayogera bino byonna naye ng'embeera mbi. Amugamba, nandyagadde okutaasa muganda wange, naye simanyi nkikole ntya. Gwe gwe Abby, namugamba, gwe oyinza oba tosobola kuntaasa, nakugambye dda, naye osobola okutaasa bali bonna, kubanga ekyamazima bali bonna bwe twogerezaawo eno bali mu kufa, bali mu kufa. Baani? Baani abafa? Abagoberezi bo, abantu b'ekika kyaffe fonna abalayidde okukugoberera bwe twogerera boyi bali mu kufa. Ate ekisinga okubeera ekibi, tebamanyi, kubanga naye mwennyini tomanyi. Simanyi okumanya ki? Tomanyi. Wabula oteekeddwa okugenda, oteekeddwa okukwata ekkubo ogende, ogende, ogende. Nakwata wano najjayo entwalo bwida gyayita nayo, onoonye ayitibwa Kiipa. Kiipa musajja watu wamala okwogera ebyo, amaanyi gamugwa n'akutuka. Bambi Abe yawulira ennyiike, agamba, nedda, abantu bange bonna kati buli gwensanga aggwawo. Kiki kyo ye kiyo kyabadde ampa? Agenda okebera wano nga mulimu akantu akatemagana, kyava ajje n'akacekera kakikko kano ketulabe, n'abikula nga mulimu akatangawaala, muvaamu ekitangawaala. Kiki kino kyampadde? The others. Abalala, abalala bali mu kufa. Agamba, gwe Blood, simanyi kyakukolera, naye olabika nga nfuddeko. Mm? Mm? Ati nani ne wano wendi kitegeeza siri safe. Najja abe musajja watu n'atiikayo. Bali mu nsi emanyiddwa nga Old World, wabula nga bano nga bwe tubalengera baali baddu nga bakola mu zi factory ezabali abayaaya babagoba bali ababatwala akaasa. Kakati ono amugamba, bonna abasazewo okugoberera bali mu kufa we twogerera. Nkwebaza gwe munange akalabira ku CD, akalabira ku flash, akalabira ku net, akalabidde ku YouTube, okalabiddewa gwe atanakalabira ku YouTube? Kwata ekkubo ogende ku YouTube, osearchinge King VJ Katuni Movies, osubscribinge. Kati wano waliwo ekyombo kino no kiringa ekifenke kifenkene, kiikino kirimu amakirimu. Ah! Kati baani abakirimu? Ebajja wakikiri wano. What are they doing? Nga baaba If those mulimu bwana Kyoge, bwana Kyogero ali muno akivuga, ali wamu ne Fuleshi. Fuleshi yali ku nkata. Bosi, nfuliranga nange ekyombo ekitagenda. Tosinika mannyo. Burning down my Bazze ne bookya faamu yange. Okay. Okusooka First we wet. abadde ndowooza oba oyo omugwagwa yazze, naye ate We can clear my neetagga okubeera nga nongosa erinnya lyange. Okitegeera gwe embuzi gwe Fuleshi? not cartel. Awatali ekyo bakateero bwe bagenda tunoonyerezaako. Abo bakyali bantiisa boosi, mpulira ntidde. So we Nange ntidde, tondaba talina no mikono ebwana Kyogero. Eh, omutwe guli awo gulinga nsuuluulu. Want your slick Eh, position to kakati mbadde njagala tuteekewo abasajja waffe, gun. kubanga tetugenda kukkiriza muntu yenna n'oyo gwe bayita Abi atutalukeko. Kitegeera? Nkitegeera boss. Baaba bano baba kakati be banoonya Abi ne bajja bavuge. Kakati Kyoge wano najja akebera ku kyombo ng'alengera Abe alina kyawalampa. Lindaku, oyo si ye Abe gwe boogerako? Mwana wuyo atoloka, atoloka, atolokanira mwana. Bosi, ononsonyiwa, naye kino ekyombo kyewampadde tekitambula, oba temuli mafuta, tekitambula natambula mwana. Waawa, awo omutwe gwa Kyogero guli awo. Ali no ku kafege. Eh, ah, ah, ah. Ali ku kalufu. Ah, ah. N'akomontamu wano. Eh, kakati bosi, mbadde ŋŋamba kandabe wetuva wano tuddawa. Tudda mu siriigi, balina balakisi eziddako. Nze nga bwe tugenda mu siriigi tufune ku magye gajja tuyambako ku bakasajjako ka Abe. Abe alina kitrain kye bamulabye abuukira, kati bo bavuga gwombo. One stinking slave. Abasajja abasajja bonna bwe nataddeko tebasobola dde kukwata abba oyo. Nagamba nze mbadde ndowooza obadde okola nnyo, sobola ne feesi ekufaanana etyo, naye tugende mu maaso awo tojja kufuna amagye. Olaba omulaba omutwe baaba omumwa bayifa. Nagamba kale bwekiba bwe kityo tugende tulongoose bino ebyasobaganye. Okyalina King VJ teweerabira ku 0701 nera 01, naye soka olaba n'ennyindo efresh najjamu obukakampa. Vuga ekyombo, ngezaako vosi, ngezaako ngezaako ngezaako, tunatera otuuka, tunatera otuuka. Yeekaza naye ogumbo tegutambula gufu. Abe ekinanka kyabadde ayingira kitrain kyekino, abakirimu abakivuga be bano. Ani oyo nga ye Abe newegala mwana tekikirizika gayigwa otuuse. Kyenyinza okugamba jama akimanyi nti tuli wano era tuli mu kuvuga train, naye oyo gundi ogwo wawadde ekyombo amanyi okivuga. Nagezaako kale nalaba mu butabo naye gwe kale gye mbadde njagala bagamba waliwo omudonkoni yatolose abadde afa bambi yafudde nga mpa bino. Kibi nnyo waba yafudde naye biki ebyo eringa maapu maapu kendabe najja kikire kano ke kajiddeko kaki kano kaki ako kitiisa nange kyantiisiza dda nga mulimu kalinga kana kana kana. Yagambye mbu bonna bali kufa. Baani abafa? Mbu abagoberezi bange mbu bonna bafa. Abagubirizi kiki yebadde ategeeza? Nze ngamba okuva lwe twatolose ku faamu kati bano bolaba akabondo ka bano katolose ku faamu eya munnaffe Kyoge ne mune Fuleshi. Sobola bajja babagoba. Katonda agamba omanyi kiki ekirala kye yagambye? Yagambye mbuno tuli mbuno baatolose mbu tuli mu kufa, tuli mu kufa. Tukyakagenda mu maaso nkaweereza muganda wange Newton Brown ogamba otya saidi awo kasubire omuziki ogutambuza mpolampola ndabira poshi. Kakati saidi eno agamba mbuno yangambye noonye kipa kipa tunoonye kipa. Balina akananka wano katemagana kalimu nga lunabubi lwakayakana gundi kajja kukuwulise mu train nekakayakana bwe kaaka kalina we kasonga wano ku maapu. Lindaku kakola ki? Nze ngamba katulaga katulaga kalina we kasonga wano ne kalemezaako boyi kasonga ku Nekram. Waliwo ekifo wano bakiyita Nekram we kasonze kalinga akabagamba bwe bamugenda kipa. Nze ngamba katugamba mbuno kipa gwe bakugambye ogenda olabe ali mu Nekram. Nekram boyi tewali yali agenze mu Nekram, abagendayo tebasimatuka nekabagamba eyo gye mulina okugenda. Boyi omanyi tunaatera otuuka mu balakisi. Nze ngamba gwe namaze ate awo nensanga ajjamu omulala nampa akatambi akatambi era ke kano n'agamba mbuno nkapuleyinge. Nagamba kakati omanyi obwo buteepu babuteeka mu DVD kali awo kalinga ka CD babuteeka mu DVD ne bupuleyinga. N'agamba wano we tugenda ku balakisi we tunaatera otuuka waliwo communication outpost tusobola otwalawo ka CD ako oba akatambi ako ne tukola ki ne tupuleyinga ne tumanya ebiriko. Naye abasajja kasita banakimanya nti tusitopingidde ku gundi yaabwe walayi bagenda kututta. N'abagamba naye omanyi kate katepu nteekeddwa okukateekayo. Kati asalingiriza n'ayingira mu balakisi sidigi balakisi n'ayingira communication center bweti bwefaanana. Wano waliwo amasimu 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 ago si ge njagala. Najja wano n'ategula wano eriiso bwe lityo ddyo kale bambi lyo kale tulirekereyo kuba lye lisinga obunene ku ye. N'ategula ebirala wano wano bamugamba gano gaafa gaafa. Wabula wali waliwo ekola emu emu eyo jenja njagigendako ikandabi kano akatambi bakateeka mu ssimu ali awo no muuje najja akyekere ye Abe Abe Dayira najja ateeke wano. Ono nga tekagenda eri bi TV byafa myaka giri mudo ya zamani. Wano yasangawo akaggule ateekawo kapule kaki kano ne kajja ne kabala katema ku bantu mitwe abo simanyi yeffe ne kujja aweereza yuuyo mbabuuzaako mugamba mutya yenze the one and only Bad My Rudigo bw'atyo bw'afaanana mutwe gufaanaganako n'ogwa munnaffe kyoge kati n'abagamba njagala babuulira nti abo abasajja be tukozesa enkya be bayinza otwefuulira wabula nze kye nakoze zi fakitole ne nkola performance ne improvinga mu bakozi ntya ne ŋŋamba abantu abatukolera bayinza otuukakasa ne batwekyangako tebula twawamba gano agayaayi ne tugafuula nti nno gajje gatukolere kati babadde bakozesa bannaffe bano ng'abaddu kati wabula akasambi kasanze oyandibadde nga profesa munaffe Rudigo agamba omwenge gwembawo okunywa abo abakozi gwe gugenda okubatta buli agezaako okutuddukako y'anaafa kubanga ekyamazima bw'amala essaawa 48 nga tanywa ng'afa. Ke katego ke babakola bano tebamanyi lwaki bulijjo gye bakola babawa nguuli ndowooza obalaba eri abalaga buli anaatoloka ng'afa kyensonga lwaki mwana abakyali bange bafa kubanga omwenge ogwo mwe nateeka akatwa kaakati alekera awo ogunywa yafa abbe byamusobera. Kati bo kye bagezaako oppanga bakimanya abakozi bano ssaawa yonna bayinza obbatabukira ne babatolokako. Kati ki kye baakola kitegeeza abakyali bonna bafa. Kumbe bamutegedde akatambi kange ngenda nako bamutegedde bajja bamuwerekeza ebyasi ebyaddukayo. Eno bakyali be bali ku nguuli banywa gye bagambye nti no mu nguli mwe baateeka obutwa olaba zi payipu ezo olunaku lujja kukyalo nga nange nzimbye payipu eyange okitegeera omwo mwe mutambulira enguuli gye tunywa. Bakyali bakola enguuli eno mwana masinike eri yennyini eri kwalaali oli nanywamu ogiwulira oginywa n'owulira wano wonna ku ddooko lyo ati nani kumbe kumbe abe yakomyewo. Boyi tulina obuzibu ate obuzibu obunene buzibu buzibu ki tuwulire nno naawe boyi obuzibu bungi bukulu akatambi nga pulayinza kikyozudde tuwulire ntegedde ensonga lwaki bannaffe bafa. Boyi nguuli yebatta oli musiru enguuli gye tunywa buli lunaku otegeera nze nyinza okuva ku nguuli nze nga bwondaba. Boyi abaye baatuteera akatwa mu nguuli bulijjo gye tunywa era bwe tutoloka ne tulekera awo okukanywa nga tufa yensonga lwaki bakyali olina oli ayagala kusuula kakutte naye ate awulira bagamba bw'olekera oginywa ate ng'ofa. Kakati awo onooba onoova ddi kuwalagi kakati najja n'abagamba ekyamazima enguuli gye tulina bw'eneetuggwako tugenda kufa. Naga boyi tuwedde naye ate wagambye wayiyizayo kacuwa nagamba nakozeyo ku kacuwa naye boyi katini kali mu ddoozi ntini nnyo tekatumala kuba zi fakitole zino zonna zijjudde bannaffe baliyo babakozesa nga baddu tusobola bawa ddoozi ne zibamala. Nagamba bo olwaliro tutolose bangi kitegeeza bakyali baffe bangi baliyo bagenda kufa oba bagenda kufa twetaaga maapu. Maapu eno omusajja yaŋŋambye neetaaga okuzuula kiipa kiipa yaani najjayo nina wano akanaabubike n'akambala kali mulino keeyagala. Boyi twetaaga ogenda mu kifo ekiyitibwa Nikram akasita ogamba okitegedde ne bajja bavuga ekiyumbu bo baaba oba baabaaki naye amaaso go kale bwe gati bwe gali tugalekereyo mbeegayiridde temugeza ne mugwogerako. Kaakati baayolekera Nikram oli ne King Vijje abeera ku 07 01 nera 01 09 91 waliwo yaŋŋambye mbutagimanyi mu Luganda ebeera 0701 nera 01 09 91 kati okuddako eno Be bannaffe, oyo ye Fresh ali ku nkata baaba. Agamba ekyo nale sikikiriza boosi, asooke nzeyo ne ku nkata nze n'agidda mu mitambo. Ali awo ne boosi w'ekyoge bafu be baali bakozesa alina oba ki. Nagamba kaakati abanalekera okunywa nga babaluka ati nange naye nze ŋŋamba walagi alabika takyakola, walagi takyakola nga te insurance gye batusigazza. Nze nina garanti nti ekintu nga kino waliwo omuntu akipanga kibeere, naye ate kiri mu kubaawo already. Naawe gwe tokiraba boosi, oba oli awo walagi atuuse ku expired date. Expired date, oli musiru, enguli ebeera ne expired date. Nze ŋŋamba omukulu oyo Ludigo alabika yatulyamu olukwe. Jjukira Ludigo ye yali nanyini factory yali ekola walagi. Kati bantu batandise okweraliikirira, abakozi babatoloseeko. Kati baatuuza mu Necram Mines mu ofiisi ya CEO. Ayayayayaya, najja ali wano asuwudde baaba. Down his own farm for the insurance move. N'agamba True. mbu nno Diabolical act. Mbu kyoge yadduse. Agamba mbu n'abaana batolose ku factory ye n'okugyokya ne bagyokya. Gw'okyogerako ki? Clock doesn't just take the cake, Y'ono. Steals the whole cake, Y'ono. limp, then makes a run for it. Ye CEO owa kampani. Watyo bw'atunula amatu go kale nago tugaleke kale tugeesonyiwe, galinga luseke. Aba ali wano akyalaba mawulire, essimu neevuga. Ani ankubira Charge nga sindiku? The man Tebalina mikono, essimu agikwata atya? Betrayed by the clock. Just like this. Well, Mr. Morgan. Mr. Moge, ogamba otya bambi? Nze akulira ebya security. To reach the Aha, wakubidde Ludigo n'omubuulira nti no walagi we takyakola. Ah, boye enamba ze yazigyeko, yatwekwese, tetumanyi kikiriwo. How often Ok, nkitegedde, naye kituukangawo kitya bwe kiti? Boyi simanyi, essimu ze tezija kuvaako. One other thing, though. Naffe tuli awo tulina olugambo olugamba See theory. nti oyo jama Ludigo alabika walagi we atuuse ku expired date. I'm Expired date. Yes, deed slick survivors. They Laba CEO talina nnyindo. are natural. Ennyindo kwegamba eri gyolaba amatu Sinister. gya siza baaba Set two in one. there. Kakati Should know. nze ekyo kimani njagala okukugamba. Would Mullet Ok. Man hit Kakati armed mwe mulowooza kyoge the ne sseyawe Fresh be bayekyereza faamu yaabwe ne batolosa abakozi? Okay. Nedda. No, we're in Ffe tubadde tulowooza digging up nti nno kirandibanga wa but oba oli awalagi atakyakola. Terrifying thing. Eh, ekyo nze kyeŋŋamba, simanyi kikyolowooza. Keep trying Kale in a hope gezaako okunoonya ku Ludigo, omukubire ku ssimu kuba ku ssimu ze zonna zasobola okitegeera, ombuulira ng'omukubidde. Kale aa, toyasama, nkugambye ate. Baaba laba enkoona. Ah, obwongo buli kungulu ku bikukujju. Kakati munafu yamala najja n'ayingira amatwale eno munekuramu gye bamusuubiza nti no gyasobola okusinkana kiipa. Najja agenda okulingiza wansi nga baaba waliwo atambula naye ng'alinga ali ku katindo kano kanabbuubike ne kakaayakana. Nagamba, "Ei, oyo bwe alabika yekiipa, alabika yekiipa, kanje ndabe." Nyongera okukaweereza Aida Nabatanzi. Ogamba otya omwana oyo? Agamba atya Dorin Nanyanzi? Yali yagana okulaba entyuni Tracy Businji. Ogamba otya? Agamba atya omumbejja wana Donald Princess Katrina? Agamba atya omukyala Nahiya Tahiya? Oyo agenda okulinnya wano nga weekaaka ye abbe weyamwayi. Ebiso nina binene naye sibiraba bulungi, sitegera nawa bwendi. Akaviiri baba kiiko asala kali akaliko emimwa oba gyabaaki. Bagambye amaze obulamu bwe bwonna nga emimwa giri bwe gityo, era naye akyebuuza. Kati agenda okulaba wano ku kindo white nga already walinga waliwo ebigambo wano ye kipa aliwa. Kumbe eno waggulu waliwo abamulya supaayi. Olaba amulya supaayi baaba yasiba kali akaviiri akaliko. Ati nani, ati nani nga ze baatuuse wano wali wuuyo yenna mukadde mukadde. Ah! Baaba ndowooza gye bakoma okukula ebiso gye bikoma otunguka ebyamukadde ndaba ng'ebinaatera okuvaamu. Yamutunuulira gwe gwana gundi ndako tulabe. Mwe mutemubuuza mutugaba nammwe kendabe. Namuunyako, namucekerako. Towunya bulungi ne buki buno. Ah, ah, munuma naawe nakeno kanuma obadde ki? Eh, guluma ye mukadde. Eh, ya zivangayo zivangayo. Okay, nakacekera. Yinza ogwange ngukozi mulesi wuyo gwamanyi kyoba omukozesa. Okay, gwamanyi oba ongubirira oba osigalawo gwamanyi. Kati awo bagamba ki? Kamufate sirina kyakola. They've always known you would come. Babadde nga bakimanyi nti ojja kujja wano. You have? Bamanyi naki kyolina ssebo. Are you the keeper? Bwana gundi yegwe keeper. We're all keepers here. Wano ssebo buli gwolaba wano ye keeper. Bangi namugamba okuva ku ntandikwa ife bwolaba wano kyabamubuza mukuuma ki? Muyita bakuumi mukuuma ki? Bo ife tukuuma ebintu ebyobulabe bye wali olabyeko ku nsi kuno n'ebyama. Era buli gwolaba wano n'ebyama by'olengera wano ffe tubikuuma. Najja amulage yagamba ne banaye nondiwa ebyama ebyama ebyakwekebwa okumala emyaka n'emyaka era ne bikwekebwa wakati mu bulimba bwabyo. Ebyama mu bimulowooza nti no history, ebyama ne history omufu ow'obulimba awandiikiddwa mu musaayi gwaffe. Ebisenge bino by'olaba bo ebikwatiridde memories ez'ebyo ebyatuukawo ebyatuukawo ebya nnamaddala, era abakuumi bo bajjukira buli kimu. Najja musampulinge abe yagamba baaba etunzizeewa ddala. Kakati jjajja n'avimba baaba. Yes, yawanika ebbanga omulaba omulaba envaawo bw'atyo bw'avaawo. Memories bye bimu ku bintu ebikyasinze okubeera dangerous, ebintu ebyobulabe ate eby'amaanyi ebitambulira mu musaayi gwaffe. Neraba wansi lweje bw'ogwayo gw'omanyi. Abe yagamba mpulira n'enjala ennumye, enjala mpuliranga ennumye oba ki? N'amugamba memories ezo toteekeddwa obikuuma nga kyama, kubanga gy'okoma okuwangaala gye bikoma okuzitowerera gwe ng'omuntu. Jjajja ayogera ebintu ayogerera mu ngero. Daba akaviiri ka Abe baaba kankoledde kali awo. Naye bamanyi ki? Lindako tondeka gwe jjajja eno gyondeka naye watiisa. Najja asembiri oba bamugamba talina kimu kye yategedde. Namugamba kaakati olwedde bakimanyi nti nno oli mukubojja, wabula gwe tonnakiraba tonnakiraba eri ne weekoleeza. Abe yagamba ati nani kikyondeseeko bwana gundi ne bwaba jjajja avimba. Namugamba lino ejjinja gye bayita Fangonis Eye likuyamba okulaba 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 okudda okuvaawa okulaba okuva mu biwanvu n'ebimpi. Jjajja ayogerera mu ngero. Kati wano waliwo omuwumpu guli yagamba biri eyo ky'ogamba eyo gy'olaba eyo gy'ogenda okugenda okomewo ng'otegedde buli kimu. Nga ntegedde branding bye biki? Namugamba gwe ki Abe nkugamba totegeera, naye eyo munda gy'ogenda okugenda mu ngeri efaanaganako bweti. Namulya tteke gwe naawe jjajja mbadde manyi otegeera, onsambye busambi mwana. Yakkirira awo ggala ye kirira eyo ogenda kudda ng'otegedde bwana Abi. Genda eyo ojja kudda azirongaazi ojja sobola okulwanyisa ekitangaala ekyali eyo. Twawulira kerere Abe gye yagwa ki ekiriyo bakayise Old World. Tukyakagenda mu maaso era nga tuli katundu akasookera ddala. Akokubiri kali mu kubo kajja, n'akokusatu, n'akokuna, n'akokutaano. Wedda mulowooza temulaba butundu. Okyali ne King VJ ku 0701 nera 01 09 91. Wooguze kano w'ogenda okugula n'akokubiri. Akalabidde ku YouTube, muganda wange subscribinga, nkwegayiridde subscribing ekintu tukitwale mu maaso. Oluvannyuma lw'akabanga Abe yamala n'akwata ekkubo n'avaayo. Bwe yavaayo bambi otwanya alina tutonotono, yeekakaba bwekaka byaveeyo musajja watu. Wabula ekifo kyalimu kyokka kibuguma, kijjudde lwegi, buli wamu lwegi. N'agamba ani ali eyo? Ani waliyo ali eyo? Bwe yagwayo waliwo akantu ke yajja nako ate ak'enjawulo. Kati bw'akakwata bamugambye agende, yajja kuvayo n'eriiso, eriiso erisobola okulaba buli kimu kye yeetaaga okumanya. Yavaayo na lino liringa ggi, wabula nga liriwandiikiddwako bimaaka biriawo biringa byama. N'akali ensawo. Keeper? Kipa bwana gundi omukuumi oliwa? Yakanda kuyita omukuumi, omukuumi talabikako. Hello? Hello? Go to the center of the lake, Abe. Find yourself at the center. Find yourself and see. It's the only way. Nyongera okaweereza No. ba King's family. Agamba atya omukulu Alan King Jr, agamba atya Shana, agamba atya Ziwa Posh, agamba atya Nakiyune Judith, agamba atya Silivia. Kansubire naawe kakuwoomera. Kakati sayidi eno waliwo engeri y'eki wano waalina oteeka eriiso na eriiso lyenkana n'agage gaalina already. Nagamba bwe kiba kyekyo, ee lyo already balisika tonaliteekawo. N'alifuna eryo. Wano waliwo engeri w'olina otuteeka engalo, bamugamba sebo teeka wano, teeka wano, oyinza oziteekayo ekyuma ne kijja kizitemako, ekyuma ne mundeke, mundeke, bamukaba, bamukaba. Oyinza okuba mute engalo mute engalo zange. Baaba mwavamu olunanka lulinga lusannyalaze ne lwambuka wano wonna, wano wonna mulinga maanyi galinga oba baaba Abbe yakigwako, wabula nga bimuluma, bimuluma. Mundeke namwe, mundeke kale sijja kudda, siribita, siri, mundeke. Ala ba baaba byakubisa wali. Nakugambye mukadde ali wali alaba bannange, yakuba mulanga, yakuba amaaso ne gamutwakaala nga baba tekimuta eno ebinanka ne biteguka. Jjajja alaba, mutusonyiwe Abe, naffe tetwagadde kukubisa kawumeme, wabula lyekkubo lyokka ly'osobola okulabiramu ebyo bye weetaaga okumanya. Eno eziringa empagi ezikwatiridde ekifo ne zisituka boyi. Wano wakayakana wavamu obutangawaala, ekifo kyonna kiringa ekirimu amaanyi ag'enjawulo. Abe awulira muli olusannyalaze, wabula nga muli alaba afuna answers ze bye yeetaaga okulaba. Ekimulese wano kunoonya answers yazifuna, wabula ng'ekifo kyo nga kyo baaba kitaamye. Zino poolo ezaali zigize wano ezaali zi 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 neddawo olusannyalaze, wabula nga amaanyi amaanyi zero zero. Atake abe waabwe baaba abe waabwe nze siribiddira kale mwebale gwe kannamukadde ka kipa weebale kunkubisa masanyalaze. Akaaba ne bamukwatako. Kyekaakola kamwetikka bwetisi. Ono jjajja alina emyaka nga 105 naye alina amaanyi. Yamwetika n'amugamba okulaba amazima g'olabye bwana Abe. Kiruma nkimanyi, wabula gagenda kuyamba. Biteeke ku mutima by'olabye, tolowooza nti kirooto. Agenda agamba naye nga bayinza batya bakyali abo, bayinza batya bakyali abo kunkola ekyo. Alina by'alabye. Yamugamba nno nsonyiwa Abe, wabula obadde weetaagisa okubiraba. Kubanga oba butamanya bantu abo bantu kika ki. What happened to us. Tewanditegedde ki ekyatutuukako ffenna, kubanga nange tondaba waneeno okubeera kiipa oba omukuumi, wabula ndi eno nasiraana. For the brew Wabula keeps the rest oteekeddwa okakasa nti enguuli break oba walagi gwe banywa with you. omuteekamu eddagala, tugamba n'okutula Never ekikolimo kye baateekamu. Awatali ekyo bw'oba tosobodde ku breakinga spell oba ekikolimo ekyo. For what good is a poison Kubanga tainted tewali cure? makulu gabeera mu butwa ng'ate olwere butwa buddwamu eddagala. Kati yakomawo eri banne abbe, tetukyalina boyinguli gye tuteeka mu kitrain, ate ng'ovudde ne ku ebyo kakyaka omwana akantu kantu kukazeemu okwakayakana. Yagamba, mulindeeko, ebintu byenfunye eri boyi bibi n'okusinga bwe tusuubira. Was that? Biki? Tubuulire. Oh, we've been Bulijjo our whole lives in the factory. Abo bakyali baatulimba. Ew. Buli kimu kye tulowooza kye tumanyi Aye. boyi bulimba. But the Amazima kati gwe naawe gwenyinyonyola. We're not just the schmuck N'amugamba, thought we ffe tetuli tetwalinga bwe tufaanana kati. were. Twali balungi, twali bantu, naye But right now, essaawa eno twetaaga kimu kyakubeera nga tusimatuka. percent we N'agamba, kiipa wamusanze, omukuumi wamusanze? Yes. Boyi namusanze. Do. Naŋŋamba ebintu binatesobola nakuteebereza. Lindako, mukazi. Was she hot? Kazire kadde kakabi. Little Nedda. the old Buyike yenna mukadde gwe n'akasembayo okulaba mubulamu. Ah, bate manyi nakawala, ate manyi basanze kawala mwana nga tuludde. Tuludde, kale tuludde. brew N'amugamba, keeps us all at tuteekeddwa kuba We do. okusalira amagezi enguuli, kuba ye tutadde mu busibe buno bwe tulimu. N'agamba n'ekirala nti poison. Amakulu kyagabeera mu butwa With it. nga butabuddwamu ekiwonya. What is that? Oba kyate kitegeeza ki ekyo? Sakitegede. Wano wakayakana nabbubi eringa ezemu okwakayaka. Bwe ekintu kyo kizeemu okuntiisa, nja kitta. N'akijjayo ne kiddamu ne kisonga ewantu bwe kyasonga wano ku maapu. Those are ingredients. Bwe ebyo biringa birungo, ebyo ebirungo bye nakoze Figuring nga ntabula cuwa Ga. eyawonyeza bakyali bange nange ne kaddamu ne keekola wano ebirala. N'agamba ebirungo is ebirungo all swirling into the byonna ndaba biri mu kwetoloolera wano awali Honest? essogolero. Waliwo factory ekola walagi gwe banywa, era ng'eyali akulira efactory eyo Good. ye mukulu Oludigo. Yeah. Kati kamaapu oba kanabbubi kali mu basongera wali awali factory, kabagamba Wait, kalinga akabagamba wano bwe mugenda n'ekiwonya. Factories in Moodle. Nagamba, oboyi, nkubuulire, It's tetusobola kugenda ne tutabula akadagala ku koolina mu factory namba, factory nnene, bajja nakututa nga situnaba kutuukayo. Ate n'ekirala, only nedda The better. mwana ne kadoozi nakoze katini katiriiri. Ever find it. Tunaakola tutya? Fix it for Kubanga ekyamazima basireevu bangi all those abali mu makolero eyo yonna. But you Nagamba, naye ate gumanye engeri gye wakozeemu ebirungo, tomanyi? But how will Bw'oba ng'omanyi engeri gye watabuddemu Nope. ekiwonya ekyo, olina okutabula ekirala kiwonye bakyali bafe abali eyo. Nagamba, boy, About Pico Depot. kalikwe kubagamba nti ate Fico Depot. It's close by on Era ate eri kumpipi ne wano we tuli. switch track. Ate ndaba tunaatera okutuukawo ne train yaffe, mulaba mutya? Not a deep, dark abandoned mine shaft? Nagamba, boy, ekyo ekifo nga baye balinga bakivaamu. I don't know. Simanyi. Think man, if Naye an odd passes through places like Fico Depot every ekyo kyekifo buli omu waayita buli lunaku, train zino we ziyita. N'amugamba, all used by kansubire ebirungo bye wakozeseza okyabijjukira, kuba oteekeddwa okubeera ng'ogenda tabula eddagala eringi. Toby. Bw'omala okutabula eddagala eringi, tuliteeke mu walagi gwe batabula, bakyali baffe banywe. Buli bwe bananywanga walagi nga bawona. Hey there. Kugamba bo kye bafigalinze out nti namukadde oli omukumi kye bagambye. Load 'em onto Era abbe ne bulaba abantu bamutwala ng'omununuzi waabwe eyatabudde ekiwonya ekyawonyezaawo bano abatintini abakyasimattuse. Maybe that N'agamba, We don't nze nga muba kye tuba tukola, know. tukigezeeko, kiyinza okukola. Let's Let's do do it. it. Agamba, seyawo tukikole. Asitogamba nze train ngiyimirizanga yagisiba kati. Looks like that ain't going As usual, place. oyo abeera kyoge abadde mu binokolasa enkengeso. N'agamba, Fresh, omanyi ndaba train y'abayayi eyimiridde, kandabe gyeraga. Fresh yoyo ennyinda alina 90 ziyitamu eno oba ayogerera wa. N'agamba, ndaba bagenda kuyimirirawo ku Fiko. Fiko Banoonyawo ki? You don't stop that Bwe tutayimiza oyo jama eyita Ebbi I'm finished. boyi, buli omu agenda kunenya nze, alowooze nti no nze nabitandise. Nkitegedde nno boosi. Onkambuwalira nnyo. Bavuga ogwombo guli ogulinga gufa empe guli awo kuba baaba fresh nekyaliwe ya bafu. Kakati tudde eno mu Fiko Depot. CEO yuno alo yuno eno gye yeebeerera. Ekyo kyekibumbe ekyaniriza abantu. Emmwa bayifa ali eri awujjadde apoyesezaamu baaba ali mu mikiringo sinakyekyoka ataddemu enguliko mu matu, saawa yakubeera ng'akiringa alo emmwa yeeyo ennyindo akuna. Kati baamukubira essimu, baamukubira ebyo byatayagala nga yeebase agikwata ati. What? Ah, You know this is my gwe musiru gwe, tokimanyi nti zino essaawa mba neebase? Sorry to bother. Nkimanyi nange ononsomye okutawaanya, naye waliwo olugambo olutambula era nga lugamba nti nno waliwo okwegugunga n'abantu abaziba bazi train. Hook me for Onzukusiza kuŋŋamba lugambo, omusiru gwe. silly. Tomanyi nti no buno obudde mba mpujjaddemu nga nkirinze? Well, but Nkimanyi, naye ntiddemu. There is Toŋŋamba ŋŋambo. Tewali n'oyo kyama gwe mugamba Abe, simanyi Abe byebiki. Tewaliyo jama gwe bayita Abe. Farm. Oyo Fresh ne munne be beeyokyereza faamu yaabwe, abasibe ne batoloka. Temuddamu kuŋŋamba mbwasimanyi waliyo simanyi Abe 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 yebiki. Onsiruwalirako, onyiiza. Wrestling. I mean, I didn't mean to. Si kyembadde. Ah, ah, yamugjako mwana. Leave anything. Bino bikyali wamma sawa yakuddamu kukiringa naddamu n'apowesa baaba. Ah! Talina mikono, mikono akuna. Kakati eyo twavaayo ne tudda eno. Kati eno gye bayita Storm Brewery. Ono ye Kakensa Badman Ludigo eyakola walagi aleeteddwa okwegugunga kuno kwonna. Babadde bamukubira amasimu tagakwata. Kati waliwo eyagikuba. Kiki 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 mwabankubira? Ah, mukama wange, waliwo ensonga gy'olina okumanya. Waliwo olugambo olutambula nti nno eyakubira oli eyakubira n'ono laba envimba mikono akuna oba olugoye yalwambala atya. Boys were sinking. Nze n'abalenzi abalala tubali tulowooza. Don't. Temulowooza, sagala mulowooze nti wangi. Don't. Temulowooza, teri kulowooza. Makes you Kubanga bw'olowooza oyogera ebintu ebyekisiru, okitegeera? Decades. Emyaka mingi mbadde nkola walagi wange nga tewali amuwakanya, nga bantu bamunywa, abamu n'abatta ku lwabwe. Kati mwana nze ndaba walagi takyakola. Just Oyinza otya Listen. okugamba muno walagi wange takyakola? Ha? Ha? Oyagala kunyiiza olwedde ndi wano, obusungu bwanyiizizza dda. Sikusasula, onsasula mukama wange. Okay, kakati bwe mba nkusasula, kola kyenkusasulira okukola kirabi. Saagala, saagala, saagala. As always, Ye Ludigo. There must be some other Nagamba naye walabika waliwo ensonga lwaki walagi wange takyakola. Nze ŋŋamba has failed oyo boyi kyoge self. Ne Fresh be baleese ensonga eno. Baagala kunfula nze omuli w'enkwe, naye nga bayinza batya okunfula omuli w'enkwe? Yoyo omutwe bwe gutyo gulinga ensujju ze batemyeko ku ntobo. Kakati bano baba bano baagala ku train eyongeremu omanyi train eno bagikumisa gundi walagi. Kakati babali awo. Ah, lindako, lindako, nani wuyo? Nga ye Abbi yayingira eri mu maaso nagamba ekyo si kyakabi ne muwala gwe tubadde tukuma mu train takya aweddewo. Katugenda kukola tutya mwana? Ate tunaatera otuuka awasemba. Kyabayita Abbi. Abbe, kansubire olina pulaani bwana gundi. Oyingiddeyo wegali ne kansubire olina pulaani. Kati wano Abbe yajjayo akananka kali ke bamuwadde twakomawo ewali Ludigo omusogozi ali wano. Ye yeebuuza lwaki walagi abantu tebakyafa batoloka. Yadizayininga walagi ono ng'atoloka yafa. Lwaki abantu batandise okwemulugunya ku walagi wange? Never failed. Never. Nkolemu mwenge bigere. Alec. Naye nedda, onateeka okuba kyoge kyoge nekyaliwe be batandise okunkolako eŋŋambo ez'ekisiru banvunaanyise. Essimu neevuga. Ani aŋŋamba? Ani ankubira nga nnyomba? N'agikwata ani? Sorry. Ah, bosi, yenze onosomye okutawanya naye kiki kiki ekyo? Ah, Two boyi that have waliwo bakyali ababiri bayimiridde kumpi n'ekyombo kyaffe, baagala muno kwogeramu naawe. Baani? looking, sir. Boyi Are kind of freaking out. be bali bajjama ababiri Demanding you meet with them. Bagamba obasinkana badimandinga nze mbasinkana bagambe baninde nkyali bize nkyali bize nkyali bize naye tereza talina mikono. Nze mmanyi oyo Kyogero yali emabega wa bino byonna naye bannange ne mmukwatako. Kati wano ekyombo kya bano oba kitrain kya bano wano wetwatandikidde sinema nga walagi gwe basula mu train abaweddeko wabula ng'ate bateekeddwa okusigala nga bavuga kubanga obunanka bwali bujja bubafata buubuno buubwo buliko busodya busodya buli. Kati kyava ajja wano we yagidde ku luggi n'akuba Abe Abe gulawo oli eyo tufa gwayiiya oli eyo osirise Abe ali eno. Tan, tan, tan. Abe mwana Abe ngenda kufa ku lulwo kale gwamanyi kyonookolera abaana bange. Abe ali eri ayita Abe ali wano asirise ameditatinze akanaka kavaamu nekawugaba gwe ali wano. Kati yaconcentratinga n'afokasinga waliwo amaanyi kugamu ge yafunye eri agava mu kananka kano nga gayingira ye. Kati alina information endala gyafunye ng'agipiikinga mu kano kanabbubi. Njagala olabe okyali ku old world, old world olina King VJ teweerabira kano n'obulala obunyuma okwenkana kano n'okukirawo nkyawuleeta. Amasannyalaze gava mu kanabbubi ne gagatta ku train yonna. Ono alaba ne banange Abe Abe kiki ekikutuuse ku mwana Abe kyokka yeesibiddeyo mwana Abe ogenda tukubisa amasannyalaze wano. Amasannyalaze n'amaanyi ag'enjawulo gabaluka mpaka eno munda. Oyo kyali simanyi kikimutuukako Abe simanyi kikutuukako ne boyi wandivuddeyo eyo wandikuteko n'ovaayo obusajja n'obubatwala akasi. Laba train gye bavuga yo yennyini eringa kaakati busodya buubuno ne bugamba oyo ajja tumulengera. Abe kati obudde wetwogerera tugenda kukwettira. Ekyombo kiwabye abakivuga tebakyakirinako control. Eyali akivuga yagamba bannange nga kisupakinze amasannyalaze agaali gava mu Abe gakwata wano ku lutindo wonna ne kituuka wano we baali baggala ne kiyitamu buyisi baaba kitambulirako ne mu bbanga. Train ki eyita mu bwengula. Kati bajja bayimirize train nga babolooza breki zikyakola. Ono yaganda kugamba bannange nedda bannange nedda kiki ekigenda waazo. Basiba train train yagaana okuyimirira train yagaana okuyimirira. Kati n'avaayo allo yoyo Abe the one and only yabatunulira n'agamba oh yeah mpulira nzize na bujja baaba. Saidi eno ew'omusogozi waffe bwana Ludigo basodya bwe bajja waliwo abadde ati nani lindako lindako. Kati oyo alidde kava ye Fresh akola ne munaffe Kyoge. Kakati waliwo abajja bwe bamala okuyitawo Fresh n'ajja abalya supaayi. Kati bano be babiri be babadde bagamba Ludigo mbu bali eno baagala mulaba buyo yaganya tulaba. Lwaki tayagala tulaba? Okimanyi nti no walagi we takyakola gwatuwa oba ye mwennyini n'abagulira yawulira bamugeya nnyo n'abagulira. Bano bakyali bonna bagagga balina zi factory emitwe gyegyo gitunulanga wansi w'ebbinika. Yagamba omanyi ono n'agamba busodya bwe mulindeko wano nti kale kasita ogamba katulindeko. Tukyagenda mu maaso njogera okukaweereza mwena abakalabira Oman, Saudi Arabia. Agamba atya Aida Nabatanzi, agamba atya Tracy Businje the one and only omwewo kibirango Yasini nkakuweereza yonna gy'oli. Kakati tunaatera okubeera nga tutuuka ku ntobo ya byonna twagala kumanya byonna byonna bivaawa. Kakati Ludiga abagamba nze ŋŋamba Fresh ne Kyoge be bantaddeko bino byonna mwe mulowooze mbuze mbalyamu olukwe. Bagagga bali bana bano babiri ab'emitwe emisongovu ne Ludigo ne Kyoge. Kakati bagamba muli bisiru nammwe oyo jama temulaba nga yatuliddemu olukwe ffenna. Nze ŋŋamba luno Kyoge yabikola abasajja be bonna abakozi ababadde ku faamu ye mwennyini alabika yabagobye nga sente zimuweddeko. Kati laba kyali mukola avunaana walagi wange mbu takyakola atandise n'otugamba muno waliwo guy simanyi eyita Abe mbu simanyi yatolosezza abalala. Temulaba nga bya kisiru bano babirowoozaamu nga kyandibanga Ludiga alabika si ye muzibu. Kati basodya abo abasigadde ebweru ono ye Fresh ye mbega wa Kyoge. Jjajja n'amukubira essimu n'amugamba owulidde bye boogedde nti mbiwulidde. Mpulidde ebibeera mbadde mbisuubira. Kati wano waayogerera we wali basoodya bali bannaffe ababiri be baleese ebweru. Kyava mugamba nti wano ndi wano ndi mukwogeramu ne basoodya babanaffe be baleese wano wabweru, njagala bbawa ku nguzi batwegatteko. Ekyo kyokoze kibadde kirungi ky'oba okola. Ono ye Kyoge abeera awo ne Fegi sawa yonna aba yeekubisa. Kakati bano bajjama bagamba beetaagayo ku kasente. Akasente kasente nga ki? Bagambe bagamba ate nange mwennyini golaba ate refresh lwakukolera naye badde sifuna musaala ennaku zino. Naye ekirala bajjama bano bagamba baagala kugenda naffe mu Yamani. Bano babeera Yamani, tewali kirala kye baagala, tewali kyekyo. Mpozi just nakubasasulayo kasente. Batusasule batusasule. Bano bolaba babadde basoodya babali bannaffe abagagga bali munda, batandise okubalyamu olukwe. Fresh yabakomyemu omuliro. Fresh baaba oba balina ki kino nnyindo 6 mu maaso lala. Kale bagambe tuli mu kino ffenna. Alina omusokoto wano ogwa lufu. Tuli naawe tuli naawe tuli naawe. Babosi baabwe bali eno bateesa. Agamba kakati mulaba oyo Kyoge yataddewo bino byonna, naye nze ninawo basoodya abanaanwanyisa. Nange ninawo abasoodya 12 bali bweru balinze mbalagire. Tebamanyi buno basoodya bayogerako biri eno bigamba musiru tamanyi tibamulidde mudde olukwe. Nange ninawo era bali wabweru. Naye alowooza mbu gye tuli. Musiru musiru bannange. Kale kakati kyetugenda okukola, tugenda kulumba Kyoge gy'ali. Bwe tumala omufuna tugenda kumusekula n'amagye gange n'agammwe. Mukitegeera? Mukitegeera? Buno ne buggulawo. Fresh yabukumyemu omuliro ne bujja. Bano balowooza munange bazze kubakuuma. Kale oyo gwolaba ye lutenanti wange aze ne ttiimu ye, baagala mbawe order. Nange oyo gwolaba ku ddyo ye saajenti wange aze ne ttiimu ye just in time. Kale engeri gye muli nti mwenna we muli wano musembere no maaso tubawe order. Bwe bagamba okuwa order babawadde dda enguzi. Mulinda ki mujje mwe bisiru mmwe? Fresh kyava ajja. Kale bano bonna be mulaba wano kati saawa zino bakolera nze, era ffenna tuli basajja ba Kyoge. Akutte embi wamasijja kyekyo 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 ababadde tebatusasule ne bazijjayo. Mwenna mmwe oli yeekwese mabega wa Kyagi, temutukuba baba babasekula bullet, temusinika mannyo, batuwadde ezisinga ku ze mutuwa. Oyo Fresh muli wankwe yajja n'abakumamu omuliro. Kati tudda ku train y'aba Abe yiino ekyagenda mu maaso. Wabula baba akaviiri ka Abe kankolera. Ayayayaya, bajjayo emitwe balingiza balabo oba bakyabagoba. Kati twalese munaffe Abe afunye amaanyi ag'enjawulo agava mu kanabbubi ne mu binanka bye bamuwadde. Essaawa entonotono ezaddirira nga train gye bavuga etuuse weetuuse, nga tumaze okulaba banaffe Fresh ne bajjama abadde awo nga balidde mu bakama baabwe enkwe, basalawo badde ku side eya Kyoge. Side eno aba agamba nzibone zino sikitegeera, lwaki tebakyatugoba? Lwaki tebakyatugoba? Nze ŋŋamba tubaleetera okukkiriza nti ku kintu kye bakoze olwaleero, olaba naffe wenyi tetukisobola kikkiriza. Tubadde basibe ebbanga n'ebbanga, naye kakati tutuno tuli wano. Nabugamba naye katulowooza kipa ki ekirala kye yakugambye? Kipa boy yaŋŋambye bingi, yaŋŋambye n'ekitala mbuno tulina maama maama. Ffenna ffenna tulina bamaama. Nedda, ffenna nga bwe tuli wano, ffenna abava ababadde bakola mu zifactory z'abali, ffenna tulina maama y'omu atuzaala. Bano bagamba maama y'omu. Naye neebuuza maama lwaki yatulekawo? Simanyi, simanyi lwaki yatulekawo, naye manyi gy'ali. Naye ate abo bakyali batugamba mbu ffenna bamaama baffe baafa. Baatulimba buli kimu kye bazze batugamba, babadde nga batulimba. Wabula kirabika maama waffe atuzaala ffenna. Maama we twogerera ali Bukamba. Bukamba kisoboka kitya? Kisoboka kitya maama waffe okubeera e Bukamba? Tewali n'omu yali agenze Bukamba. Wala wala oyita wala nnyo. Mbu Bukamba. Find her. Naye lwaki yatuleka mu kifo ekyo n'atutunda, kugamba ne batandika otukozesa ng'abaddu mu kifo ekyo? Ddala mazima ne batukyusa, laba zenna bwe nfaanana. These. Era lwaki yampa bino ebindi ku mumwa? Kyenjagala okubeera nga nzuula, lwaki yantekako buno obunanka ku mumwa? Abe musajja watu alina byategedde ebingi ddala. Kanabbubike kabayita nekabagamba, mulowooza temulina genda Bukamba? Kati butereevu bwe tujja okutandikira akatundu akanaabeerako okubiri. Mukama bankumire, mweraba.